tuli ku Kanayo Kyani ku Bukedde TV. Fifi the Queen, mikwano gyange mwebale kubanga mutulaba. Tukugamba bulijjo wandika ekigambo Kanayo Kyani wagenda ku page ya Bukedde. Tutereyo omuntu gwe yagala tukukyalize. Fo mulimu gwaffe kumukuleetera n'ebibuuzo by'otubuuliza. Bwe wandise tukubuulize ne tubikutuusiza. Omuntu oyo n'abikuddiramu. Ono gwe tulina mu nnyumba olunaku olwaleero. Tumuyita malaya mu industry tatuula wamu. Mu Buganda dabagambanga nti omwana alinga gwe baalusibako ekigere ky'embo. Ekigere ky'embo kiba baakisiba ku ye oba kye baamusiba. Abaana abato nga bakula bali ebigere. Ono alabika yali ebigere ate ne bamusibako obugere bwe mbatatuula. Leero bw'omuwulira wano tebobeera surprise ng'olweggulo bagambye ebyano byeyo kati yali eno tulina Spice Diana mu nnyumba. Ye yeyita star girl. Simanyi mwabali mumuyita mutya. Ebibuuzo mwabiwandiise era tugenda kubanga tubimubuuza. The star girl. Wanji. Nga weewombeesi. Nkolechi. Bwentyo nno. Bwotera okubeera. Aggulewo aggalewo. Ndoza aggulewo. Awagizi bakakase nti ye gwe tuyina. Tuyinza okuba tulesa akufaanana. Kizibu teri. Manya Abafirika tufaanagana mu ngeri ey'enjawulo. Teri anfaanana. Tuli ne Spice Diana mu nnyumba. Lwaki abantu balowooza Spice Diana malaya? Sikiwulirangako. Nze nkikubuuziza kuba bakibuuziza. Kati yakibuuziza ye alabika alina ensonga ze nga ye. Kuba ebbanga limaze mu industry, ebbanga limaze mu bulamu bwange sikiwulirangako anyway. Kati kize oli malaya? Sisobola kuba malaya sibeerangako malaya. Naye kambuuze malaya muki? Malaya obeera n'omusajja n'osula ewagundi n'osula kuba lisiti baagimenye kuva ku Emma Mulondo ne batu bangi. Now our manager, those are managers. Emma Mulondo is a manager. Mwaba manager ne muyingira mbirala? Tewali kyaliwo. Lwaki bagamba oli malaya nga tugo nga tukyaliwo? Mpozi kati nze mu kyo kyendabye kyobadde omininga kale nti omuntu ayinza olowooza nti Spice Diana nti nkoze n'abantu bangi ab'enjawulo on my journey of music. Sigyendyeyo. Mu bulamu obwaddala. Spice Diana ayagadde Emma Mulondo, ayagadde Dax Cartel, ayagadde waliwo guy alisimamba bitu something producer wange bayimba mulimu omuvubuka gwe bamenye erinnya nja kulinonya wano ku lupapula ndikuwe oyagadde Miles Ramiti wali omenye n'amaka ga Miles Ramiti kitegeeza obeera malaya bannange okay kati nkufunye anyway ensonga zonna bonna nga boogedde tekuli musajja wange kubanga nze ku bonna bomenye bonna mikwano gyange nze muntu ali free nze muntu associatinga n'abantu nina emikwano mingi nnyo mu music industry bonna Miles Ramiti mukwano gwange ekyo sisobola kyegaana. Dax Cartel mukwano gwange nti muyimbi munnange era mbaddeko naye mu studio mu show ez'enjawulo era twakolako n'oluyimba ffenna B2C nabo nina oluyimba nabo so ogenda okulanga byonna byekuusa kuki ku bantu benkolaganye nako mu music industry. Ekitegeeza gwe okolagana n'abantu music industry osukka ku bwa stage ne weeyongerayo? Sisukka naye gye simanyi lwaki ate abantu bakireeta bwe batyo. Spice Diana abantu bangi bayimbe n'abantu ab'enjawulo. Abantu bangi bazanye firimu n'abantu ab'enjawulo. Naye ne batabagamba nti benda ku bantu abo. Lwaki Spice Diana? No, actually ekyo kibaddewo nnyo nze nkiwulidde nnyo ku bayimbi abakyala. It's not only me. Naye munnange ate kibadde general nze mbaddeko ku interviews z'abayimbi abakyala bannange bendabyeko nga bali ku music interviews era nga ne ku Facebook bambeerako nendaba gundi bamwagaza gundi bamwagaza gundi. I think just kibaddewo nnyo mu music industry nti buli musajja agokolagana naye kati ngina kwa example Palaso nakola naye oluyimba yes ne Palaso sitaberangako boyfriend wange oba taberangako mwami wange kuba Palaso mwami mufumbo ayina omukyala ayina n'abaana. Ekyo kigana mufumbo kwagala muntu. Nkitegeera naye nze ngezaako okugamba ki ekituufu ekola ekiri ku ground nti si kubonna tewalina ne tipsizi ne bamunjagazaako kwegamba simanyi oba nze oba I don't know lwaki baba bakyogere batu naye nga kiri general kibaddewo. Fifi kati naawe oli muyimbi era bwokere nkya n'okola olimba n'omuyimbi kaŋŋambe ero jja kiraba because simanyi sofa bameka bookoze nabo naye yes kuba ekitosobola nakyewala kiri mu music industry yaffe. Obagamba muno Palaso mukwano gwo Palaso mufumbo bwimba tubuulidde bungi nnyo ogundi mufumbo simwagala lelelele. Lwaki bawandika ne bagamba manager Roger ne Palaso barana over you? What happened? Ekyo kyo sikimanyiko sina kyemmanyi because kyemmanyi manager Roger mukwano gwa Palaso era nti balaba bonna because simanyi kyo sijja kulimba kyemmanyi omukubbo ayina ensonga
nze siyinza kulimba ate ensonga bawandiise ne bagamba ensonga yali balwanya yali Spice Diana maybe bateebereza Palaso yasooka okwagala Spice Diana ne batuwa ekifaananyi ne bagamba kati manager Roger ye nyukaki nedda Palaso n'agamba tebanyigira mutooke mukwano ekyo sikimanyi nako Spice lumu ebirungo nze nne ebirungo bya music era abantu bamanyi ba music wange ati bino si bya music betuliko ebirungo bino Sengana Ntume empozi yatugamba bita batya ayina batugamba babita Sengana Ntume kati ebirungo ebirwanya abasajja bali nze sibalanako nga balwana kuba nejjo nabalayoko bombi kati simanyi ekyo kati kiri wakati waabwe manager Roger ne Palaso nze zo kati zinkwatako kuba nze sibalanako nga balwana Spice Diana bagamba oli muyaye kituufu mu ngeri ki simanyi oli muyaye ndi mufere nziba bagambe Spice Diana muyaye ate mufere bagase ebintu bibiri nenga manja mubuuza obuyaye n'omufere omaze mubanga ki siri muyaye yawandise ekibuzo yangambe Fifi the Queen Spice Diana muyaye ate mufere yakweka emmotoka ye mwenyini n'agiranga nti bagibye wali obalaka ki tufudde kale abantu bazanyira mu bintu ate ebyaddala kyekyadala ekyaliwo emmotoka yange bagibba even up to now sigirabangako era nagyesonyiwa nengula emmotoka endala bagibira ku Freedom City oba wali obaze manager Roger agulira emmotoka empya kizibu kuba yo nagyegulira era si yali esose emmotoka zembadde nazo emmotoka bagibba era n'omukusango gye guli ku police omusango era ne mu camera ne mu footage wa Freedom City babira buli kimu bakiraga n'omuntu yavuga emmotoka ne tugezaako nani badde siteeka sente mu kintu ng'ekyokunoonya emmotoka nga nze nagikweka because n'abasirikali banjulira bonna ekatwe yonna police station ntuuseeyo nembawa sente ez'enjawulo mu kunoonyereza simanya ku trackinga nga nteekamu sente osobola oteeka sente mu kintu so mu South Africa godduka yagula emmotoka ng'oyagala kukiriyalinga the air nti emmotoka bagibba ebyange naawe ebyaggwawo sibimanyi ebyo kuba nempapula ezagula emmotoka eyo birina buli kimu biri manya gange lwaki bagamba olimu maybe ndooza byenkola byebyewuunyisa si bya bulijjo naye kufuula omulogo yawandise ekibuzo yagambe Spice Diana mulogo omulenzi wa Sitya Rose yali tannafa baali bakola rehearsal ya video ye gye mwali mugenda okola era ne idea y'akagaali gwe wagireeta babe n'akagaali is it true not true at all abo abaana balina manager waabwe era manager waabwe yanangamuteekateeka nabo tuyalina olimba batasaba tula nalimba n'omu ku bo bamwita Money King Money King omumanyi yakikyana kito twali twakululimba ffenna era nga tugenda kola video mu ndooza mu weeks nga 2 ne manager waabwe okuba nti be bantuukire okukola nabo oluyimba era yategeka buli kimu ne script na buli kimu era nga yagana communicating olunaku lwaki lwa video nze nga simanyi nnyo nze na contributinga ku kyensasula ya video but samanya nnyo ku script ya video kati samanya na bya bugaali kati nakijja kugamba nti gweta idea y'akagaali kumbe wali oyagala kusadaka anti kati munange abawagizi bo baba ne kye balowooza kye basuubira naye nga mazima bati bakola ki tebagamanyi ebintu by'omwana ebyo bintu bingi ebyayogerwa ku bayimbi ab'enjawulo besobola okuddawo ne ngamba nti ono byabeerawo era twabiwulira twabirabako but ebyo byonna biva mu bantu abatamanyi kituufu omukyala gwayita Zaina omumanyi Zaina akola South Africa no era kuteke South Africa nedda sinagendako South Africa by the way mwali mukolaganyeko naye nedda omuntu yatusindikidde message n'agamba gwe ne Zaina mulina olukwe lw'omwaluka okutembeeya mu basajja be South Africa anytime from now olukwe lutuuseewo siina kyemmanyi kuba South Africa siina promoter gwe mmanyi siyimbanga nayo sigendanga nayo oba olukwe just temunaluggusa ono lwayogerako singa tutuuse wala naye kyengezaako okugamba nti siina muntu gwe mmanyi South Africa by the way nkubuulira mazima sirina kuba ni bafaani bange bennyini South Africa mukoma kugenda nabo ku Facebook olinakweza biki I'm your fan from here, I'm your fan from there, but sina nnyo bantu benina nabo in connection. Omuvuga gwe bayita Julio manyi. Julio? Awawa. Julio bangambe yebaawo. Ba Julio nga bangi. Julio ayimba mba B2C. No, si bba wange. Okay, kibuzo kyabadde nti Fifi tubuulize omuwala oyo lwaki yesiba ku mwana w'abandi Julio ng'okimanyi Julio ayina mukazi we Omunyarwanda like they're breaking up because of you. Wabalumba no kissing Julio, is it true? It's not true at all. Enkolagano ne Julio erieta. Nenga abantu Julio bagamba mwetaddeko nedda not at all. By the way, abaana bali aba basatu. Twagala bonna mikwano gyange ate siina special connection with any of them. Era bonna mbasanga nawamu. Kizibu basanga nga bali okitegeranga baawukanye kuba bayimba basatu.
so twakola olimba ne kiggwa. Lwaki mu basatu balonzeemu? No, I think nga bwe nagambye nti eyo ndowooza y'abantu abamu abatamanyi kituufu. Oba n'ebikolwa byo bireetera abantu okulowooza? Just ekyo kyo tosaagana muntu kulowooleza. Banerekere azin bantu bakola kokolibega. Nedda nekyo kinakyo kyo buli muntu alina okukola kyayagala, yes, but then balina right embuuza because bafaani bange, they have to know ekigenda maaso mu bulamu bwange naye ate balina okumanya we bakoma nakyo. Oli lujuju? Sinywa mwenge. Lwaki bagamba watamirira mu studio emu Makindye? Onagambe Fifi mbuliza Spice Diana lwaki anyonyo omwenge naita ku level y'abakazi. Wanyo omwenge n'ogwa mu studio ewa Andre. Toswala? Sikola nkona Andre. I think I've had that name as a producer ne sikola nkona producer Andre. Kachona agamba ku kinti yakulaba ng'ogudde mu studio. Oba ali anfaanana omala gusimanya nefaananyiriza. Wangambe toyina kuba sinywa mwenge. Je bali abafaananyiriza. That's true because nze bandaza abantu bangi kunja kufaana nofaana Shila Gashumba, yes, but then tekitegeeza nti gwoli osomo faana Shila yanywa n'agwayo ne balonda. No kesimanyi nze sinywa mwenge, nywa mazzi na juice. Kituufu oli mubbi? Siri mubbi. Kyava kukugamba nti waba laptop? Sibbangako laptop yonna kubanga Fifi tubeere serious, nze nga bondaba kale siina nnyo nensobola okubula sente ezigula laptop. Kyava kukikati then okugamba Spice Diana bya laptop? Ezo rumors. Naye nga waliwulirako? Yes, nakiwulirako. Kyaliko ku Facebook emabega kaawo. What really happened? Bwebanga tekyaliwo kubanga tekisobola kuva out of the blue ne bagamba wabya laptop oba producer oliko bagamba mu studio y'Amakindye yagamba nti wamuba just. No, takyogeranga nako because nze. Lwaki bapininga ye na studio ye? I don't know because abantu balina wrangles zaabwe out there okitegeera omuntu ayinza obbeera eyo nga ye kyaliko sagala ba Spice nga agenda maaso ekyo kyo kibaawo mu bulamu, yes, era nga asobola okukola anything kubanze nakeera ku makya. I remember olunaku olwo bapostinga ebintu ku Facebook bagamba Spice Diana bamusibye ali mu kkomera, nze simanyi nakomera sigenda ngako na mu kkomera era nalina ku ssomero abana Makerere kuba bensoma nabo, yes, they're my fans. Nibagamba Spice Diana mukomera ninga abera wano Makerere buli lunaku abera wano early morning at 8 abera wano avaawo bamusibye ddi, so nange nenneewunya ne ngamba bare ne wesinsinze era biraba nembirekawo producer go bateekayo cause naye nyini yagamba tamanyi kuba bamukubira nkuba era nkola naye mbadde nalinga nkola naye nga nkolera music ninga gamba tamanyi lwaki omuntu asobola ovaayo n'akola ki na postinga such a thing kuba naye kenyini teyakyogera nako wadde okiteekayo oba yali mabega wakyo kubanga Spice Diana okoledde mu studios ezenjawulo si bwe kiri while studios bapininga yeeyo ate naye awusimanyi oba mwakola ka stand omanya abayimbi mwesuula ddala not me. Ngamuna fulumya ennyimba bala mweyambula. No, it's always good abantu bakumanye ku lw'ekirungi kyokola ne kikyokola than ocreating awo ebintu ebitaliwo. Tuli mukanayo cyane ku Bukadde TV tulina Spice Diana bingi bimwogeddwako bingi betubuuziza bingi tukyabuuza. Waliwo yawandise ekibuuzo n'agamba Fifi Spice Diana lwaki tamanya level ye lwaki tamanya wakoma lwaki tamanya buzito bwa mpale ye fo kyokweteeka ku Shiba tukomawo atubulire afaaki ne Shiba kalungi. Tova ku Bukadde TV tuli kanayo cyane.